Okwokusatu, yalagidde omugenzi ow'ekitiibwa Omulamuzi Lube Opio Aweri aweebwe ebitiibwa ebijjuvu ebiweebwa abakungu abagwa mu kiti ekyo gye tulandiise State Funeral nga 12 omwezi guno ogwa Ntenvu mu mwaka guno wajja kubeerawo olutuulo olw'enjawulo eri kkooti ensukulumu ku ssaawa 4. Ku lunaku lw'okubiri ng'ennaku z'omwezi 13 era mu mwezi guno ogwa Ntenvu wajja kubeerawo okusabira omwoyo gw'omugenzi ku All Saints Cathedral ku ssaawa 4 oluvannyuma omugenzi atwalibwe mu lutuula lwa Parliament olw'enjawulo era jajja okubeera okutuukira ddala enkeera ku lwokusatu. Ku lunaku lwokusatu nga 14 mu mwezi guno gwe gumu ogwa Ntenvu ku ssaawa emu omubiri gw'omugenzi gujja kutwalibwa mu kibuga kye Lira nga guva mu Kampala. Ku ssaawa 7 wajja kubeerawo olutuulo olw'enjawulo olwalira District Council era ku ssaawa 12 tujja omugenzi ajja twalibwa mu maka ge mu senior quarters erira olumbe lukumwe. Ng'ennaku z'omwezi 15 olunaku olw'okuna mu mwezi guno gwa Ntenvu omugenzi wajja kubeerawo okusabira omugenzi mu kanisa Lutikko eya St. Augustino ebbalogole mu Lira era oluvannyuma olw'okusaba ssaawa 4 omugenzi ajja twalibwa ku bijja by'abajjajjaabe eddokolo. Kati ku lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 16 era omwezi guno omugenzi ajja kugalamizibwa mu nnyumba ye entongole ku kyalo acyunga penyi